tuchagenda maso nukuba tusako amaulide gemuino kuba ngamuma nya wano ku the bars UG wabula amaulide amapya getufunye ku ground gala ganti Jack Chandiru Embeera jalimu e Kenya mbi nyo yelalikiriza Embeera mbi nyo nyo wabula details ngenda kuba nzileta choino kola gwatana ba kusubscribinga soko subscribinge onyigene kwa deka notification osobola kubange songa ozifuna bulungi wano ku the bars UG katugende maso necha atulese ngabwe nkugambye nti amaulire agali ku ground zinesawa gala ganti Jack Chandiru Embeera jalimu e Kenya yelalikiriza ali mu mbeera mbi nyo bobo jukira bulungi emabega kwao 2 years back Jack Chandiru yali mu mbeera mbi almost yali agenze yali afudde drugs za mukolako za muisa bubi nyongo lususulo na lugwao na yera mukama katonda yasobola kubanga muza na sobola kubanga muwa obulamu obupya era fena twali tumanyi nti anaona kuba Embeera je yalimu yalimbi yali yelalikiriza na ye yasobola kubanga aterera after nga amazo kuona bulungi yavao ne Uganda nagenda e Kenya nagezako ku rebranding asobola kubanga akola music era wenjogerera Jack Chandiru abadde atandise okola music enyimba empya zibadde zifuluma era yali yafuna ne record label e Kenya eyo badde bakitambuza bulungi ngo muziki gutambula abadde alabika bulungi anyirira abadde alabikira ko ne muzi interviews ngo gamba yes yaddawo kati yaterera drugs nga yazivaako omuziki nga akola bulungi ngabo kimanyi ye aina talent ku kintu kya talent ya aina abadde akola bulungi nga abantu bakimanyi nti ekintu kiwedde ateredde era aina na kayimba ke yakola ne Arrowboy naye kati ekiriwo muganda wange Embeera eriwo kati sawa zina maulire maulire mabi gala ganti ono Embeera jali mu Kenya mbi yaddamu kosa drugs kati Embeera esuse simanyoba lwachi yasobodde kubanga adda ku drugs kuba bobo jukira Embeera je yayitamu emabega kwa 2 years back twalite tusubira nti asobola kuddamu na kosa drugs nakola esobi yemu soka kati amaulire agali ku ground gala ganti site lawyer gwe bayita Kereb Alaka mkwano gwe nyo alimu kole chisobo kachona chona okulaba anti Jack Chandiru bamukomi yao wano e Uganda oba wano e Kampala ila chikula gilada anti chitufu ono Embeera jalimu sinunji so basically tuchageza kukufollowinga story ya Jack Chandiru mabega kwa umauli anti fie nini na Rose bada mkosa drugs jukilaba nubali bazivude muko fie yaliko mu rehab na vayo nini na Rose ojikila bulungi mkazi kati abadde alabika bulungi nga bantu bamwe gomba nga bagamba yes checho mwana muwala alabika bulungi naye kati emabega kwa amaule getubade tufuna gala ganti bano bandi babaze kukozesebila gala lagala kati tumanyi buzibu chi obuli wakati uwe bila gala lagala naba yimbi bafe waba celebrity bafe so baino kubanga beteleza osobola kubera ono obera star nobera wakabi nga tukozeseza bila gala lagala so kakati chiriwo banaba yimbi bafe basana abantu abababulirira nibababulira obuzibu obuli mu bila gala lagala aho nebasobola kubanga babivaako nga babanga bavirako ddala era ne rookie giant Embeera yemu ono abadde mu rehab wenjogerera naye kati ye amaulire amalungi nti yaterera tetumanyi oba naye agenda kuddamu akozesa ebiragalagala nga bwe kimanyi nti abantu baffe aterera bulungi n'aterera ne tumanya nti kiwedde azeeyo mu normal life era wayitawo omwezi nga gumu era nga mulira nti yazeeyo okukozesa ebiragalagala so kakati ba celebrity baffe mwino kubanga mwegendereza naye rookie giant bamubanja sente milioni za 2 mu 3 zisende za ino kusasula milioni ya 2 mu 3 soka kati bobo oliyo ngo inako nako nako osobola kubanga omuweleza omuyambe kuba nzijukire mabega kwao bebe kuli ya gamati singa rookie giant akiriza okugenda mu rehab ye bills agenda kubaza sasula kakati zitumanyo ba bebe kuli yali alimba mutukize bimwasu biza era nzijukira bani senre naye yavaina gamati agenda kuba muandikira oluyimba for free kakati omusajja ateredde tumanye nti naye adamu ademu akubendongo industry tambule kuwanga wachima inti bana bayimbi babe lao nga bali idol muziki tebakyakola kasente tekali iwo ila kakati iyo time jiba kozisa nibata ndiko kozisa ibira gala gala so singa babera bize nga bakolo muziki bafuna bu gig time weyo kozisa ibira gala gala baba tebajina so far Embeera bwetu weli na yetu vako kuthe buzz UG tuchagenda maso nokuwa updates gwatana baku subscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification esongazo noso wole kubanga uzigoberida mwebali nyoku banga mchie kumide kumukudru The Bars UG.